Okusooka, okuvumirira ekyokuba nti amagye kati gefudde poliisi mu Uganda. Ffe tetulina buzibu bwe wabaawo omu ku ffe ateeberezebwa nti yazizza omusango, tusaba akolebweko ng'amateeka bwe gakola ki, bwe galagira. Naye tukitegedde nti kuno tekwabadde kukwata muntu, kwabadde kuwamba. Ebifaananyi ebyavuddeyo ffenna bitusuzizza nga tetwebase. In fact, ffe tetwamanya Mwami Museveni bwe yagamba nti kino kisanja kya buteebaka, tetwamanya nti agenda tukolako ebyobukambwe tubulwe otulo nga bwe twasuze eggulo. Tulabidde awo nga kyagamba nti ekisanja si kyakwebaka, nga kati tetukyebaka, tusula ku bunkenke olw'ebyo ebitukolwako kati ngaekyatukoleddwako eggulo, ebifaananyi ebivoola munnaffe ebiri mawulire. Gamba ebintu bino n'okubyogerako tetwagala, bituluma. In fact, eyakikoze bw'aba yabadde ayagala kutulumya, twagala kumubuulira nti mutuufu, twalumiddwa. Bw'aba yabadde ayagala tuwulire pain, twagala kumugamba nti sebo, twagiwulidde, era tubadde tukusaba otusaasire, okomaawo. Okomaawo. Bwe waba nga Erias alina omusango gwonna, tumwagala bamutwale mu kkooti nalwaleero, bamuteeke mu kifo wasobola okulabira balooya be, abasawo be n'abantu be, era n'omusango gwe yazizza gulangirirwe. Bwe tuba ebyo bye tulaba ku X nga yendowooza ya gavumenti, then kyannaku nnyo. Ku mukutu twalabyeko nga kuliko omuntu agamba ng'oludde ng'onjooga, bino tubimale ng'abasajja. Naye ate abasajja tebamala bwe batyo bintu. Abasajja abali civilized, bw'aba n'ekizibu ku munne, ayitayo omukulu ne batuula, oba amuloopa ng'amateeka bwe galagira. Abatali civilized amuyita mu kisaawe ne beekuba nga tekuli asibye munne emikono. Ne kati ku byombi, ku ebyo wadde n'ekibi ekyoga nti kale tukweku.